waliwo opposition baba alowoza nti kasatansa tuulira benalemu ate tuulira bapiero yu kati fetufunye omukisa ne basula nenanga nga balowoza kiwedde tibawedde ne beerabira nti guli muzanyo muzanyo omuteeketeeka obulungi katutandise okulaba gutandise okutereera obulungi neje gulaga kati tulabayo bulungi nti bw'oba olowooza nti baali bakyewaggula kakati batongozeddwa ne mu kabineeti gye bali era ensonga zino bagenda kuzitembeeta bazisoosowaza n'olwekyo tewali kubuusabuusa nga gye ntandikire nti kabineeti erimu ebyobufuzi biyitirivu era byeyolese mu bapya b'olaba bayingiziddwa mu kabineeti eno ne bwe banywezeza nkugambye nti be basudde tojja gamba nti olinawo obalabyeko mu kutembeeta ensonga zino yes ababadde bazitembeeta nga mu kabineeti bongedde banyweza ate ne babagattako era abali ababadde ne babagattako abalala n'olwekyo kiri mu giraasi nti kakati olanga omukulu ekigambo kya transition atandise okukirowoozaako ensonga ya Muhoozi abantu gwe basubira nti oba ssaawa yonna ayinza n'okunyuka amagye 2026 omulabe ku baloti kati afuuse CDF n'abadde yakufuna obwa CDF mbadi kati bamulese minisita mu nteekateeka eno omuntu yeebuuza nti Muhoozi nteekateeka eno okumufuula CDF nfu ky'okumufuula minisita kakodyo kayinza oba kakodyo kyawo kakati okumuteeka eyo era nenkiira asobolokera nga avuddeyo ngazze ku bwa minisita n'olwekyo saagala kibalo ekyo kibeeko omuntu gwe kitabula gwe kimalira na biseera ebyo bikyuka with a stroke of a pen so omutunuulizi amaaso tagajja ku mupiira bwa bino byakumutabula butabuzi amaaso ku mupiira gali nti transition okusinziira ku mukulu ye nga bwajaagala bweyina okutambula etandise okutambula kakati gw'atakkaanya nayo ebyokkola weebiri so kyekiseera obeere siriyasi kubanga bo bali bakulazi nti bali siriyasi kati batandise okutunuulira 2026 ne post 2026 narrative bagivuze butereevu yemboozi enkulu ebirala byonna side shows kubanga omuntu okuritayaringa n'okuvuganya kyetaaga mwaka kyetaaga saawa 24 wagambye nti penyoka stroke of a pen bwabadde bukya ku makya jjo kubanga katono nnyo gyala okukigusa nti mu kusooka waliwo ne baminisita nga batya n'okubeera mu nteekateeka zino eza emok ensonga zino tunazitegeera bulungiomukulu mukulu yajja oba muto era nzize nkyogera nti oli bw'aba alowooza nti ababiri bano basobola okuvuganya ali mu kirooto yeetaaga okuzuukuka enteekateeka zaabwe zonna zitambulizibwa wamu bw'otuuka ku kiseera n'olowooza nti batabuse manya gw'otabuse ogenze omanya omweso gukulemye omanyi abasoma insect science bagamba nti bw'olaba enswa nga zibuuka gw'olowooza ziri nagalaali naye bw'oleeta eyasoma insect science ng'oba amutuusiza ne ku ddaala nga lya PhD ajja kugamba nti aa waliwo patani gye zigoberera tezibuna bubunyi muwabo wabeerawo patani so kakati bwemu ku bubaka obukulu obuli mu nkyukakyuka zino ezaabaddewo zaabadde entono nga bwe gambye naye nti sizaamu ggundu naye nga akabonero ak'okungulu ate kazitowanye weewaawo waliwo yadda tugamba nti ensonga lwaki balamu yazze mu kifo kino ekyabavubuka okwe kulaba nti abavubuka bangi mu Uganda gavumenti badde batunuya nga balinga abalekeddwa naye kati owaabwe ow'ebidongo owaabwe ow'ebivulu bo bagamba nti oba oli awo nabo baba bateza akabadi kaabwe okuba nti babakuŋŋaanya naye nga dokita batubuulidde omanyi baminisita mu Uganda tomalanga nnyo biseera kubatunuulira nnyo nga bamirimu nga bagenda okudelivaringa service obuvunaanyizibwa bwobwo businga
bwabyabufuzi. So boraba ekibaleseza sinyo mirimo gye bagenda kolerawo. Naye bubakaki obukulu obuli mu bo okujja mu cabinet. Ekyo kikulu okusinga ku kyolowooza kubanga kikyagenda okola minisita ku bavubuka. Okujja ng'oli mu kiro. Omanyi okusoomoozebwa kwe tuyina ku mbeera y'abavubuka, ebbula y'emirimu, ebyensomesa ebitakwatagana na mbeera ekyuse. Bintu bigazi bisukka ku ka minisita akatono aka Minister of State for Youth and Children Affairs. So tunzaga nti ne bwe bateekayo modi singa mukugu nyombi abaana n'abavubuka. Era talina kyayinza kukola. Ku ki bajeti yenkana ki eri awe esobola okukola ebyo. Era n'obuvunaanyizibwa kuba kigazi. Kigazi. Tuyanza nyo tuyanze ge. Dokita, yatugendeko mu bitundu eby'eddokolo.